Kizuuliddwa nti omuwendo gw'abanoonyi b'obubudamu abagezaako okwetta buli mwaka wano mu ggwanga guli waggulu nnyo. Bino biri mu alipoota efulumisiddwa ekibiina ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa kwa bundabunda ekya United Nations High Commission for Refugees, nga alipoota eraze nti we twatuukidde mu June omwaka guno ng'abanoonyi b'obubudamu abeegezza mu kwetta bali 208 era ku bba 3 baafiira ddala. Ate mu 2022 abudami abagezaako okwetta baali 309 nga alipoota egambye nti abasinga okwessa mu katyabagaako okwejja mu budde be bonna abali wakati w'emyaka 15 ne 24 nga baali 37% ku buli 10 ate ba myaka 25 okutuuka ku 34 baali 34% ku buli 10 ate abaafiira ddala baali wakati w'emyaka 35 89. Alipoota egambye nti mu nkambi y'ebbidibidi abaagezaako okwettirayo baali 5 ne babiri baayitirayo ne bafa. Erwamwanja baali 248 baafa ate mu nkambi ye Palabek baali 24 ne babiri ne bafa. Dr. Hafsu Alukwata kamisona akwasaganya endwadde z'obwongo mu minisitule y'ebyobulamu agambye nti omuwendo ogwo munene nnyo era kyetaagisa abanoonyereze bazuulire ddala ekizibu ekiri mu nkambi z'ababundabunda era kibatuuse okwenyiwa obulamu bw'ensi eno. Uganda esuza ababundabunda abali abasoba mu kakadde kamu n'ekitundu nga abasinga obungi bava ku muliraano South Sudan. Julius Muchunguzi akulidde ebyamawulire mu ofiisi ya Ssaabaminisita era nga yevunaanyizibwa ku babundabunda agambye nti omuwendo gugutiisa. Dr. Lukwata agambye nti ekisinga okuvaako abantu okwenyiwa ne bajja mu bulamu bw'ensi eno oluusi zibeera ntalo za mu maka, obwavu obukudde ejjembe, obutakkaanya oluusi obubeera mu booluganda n'obutabufu bw'emitwe nabo buleeta obuzibu obwo. Olukiiko olufuzi oluddukanya Gulu University lusazze okuggalawo ebbangu lyo ly'abasawo erya yunivasite eyo oluvannyuma lw'abayizi okwekalakaasa okumala ssabbiiti nnamba nga bawakanya entambu z'emirimu yunivasite eyo. Ku lwokuna luno poliisi mu kibuga ky'eggulu yasiba mu dduka ng'erwanagana n'abayizi abasoma obusawo abaali beekalakaasa nga bawakanya yunivasite okubongeza ebisale. Mu kiragiro ekijja yunivasite ekyefulumiza ery'abayizi kyalaze nti abasoma diploma nga bayambibwako gavumenti baakusasula akakadde kamu 247 okuva kakadde kamu 27 ze babadde nga basasula. Ate abayizi abeesasulira ku diguli bayongezeddwa okuva ku bukadde 2 otuuka ku bukadde 2.5 ekyatamudde abayizi okwekalakaasa. Kyabasse ekitegeddeko nti abayizi abadde bakwatiddwa nabo bayimbuddwa wabula bakulira yunivasite eyo tebafunise kutangaza ku nsonga ezo. Ebyo nga biri bityo Bugema yunivasite ng'eri wamu n'ekibiina ekitaba yunivasite zirina amatendekero g'ebyobulimi mu Africa bataddewo ensimbi za ddoola ezisoba mu 200,000 mu nteekateeka y'okutumbula ebyobulimi mu bantu ba wansi nga bagenda kubabangula, okubawa ensigo ez'embala, okubawa eddagala, okubanoonyeza obutale n'ebirala. Baada awaayo eddagala n'ensigo ya kasooli n'ebijanjaalo eby'embala, amyuka ssenkulu wa Bugema yunivasite Professor Paul Katamba agambye nti kino bakikoze okumalawo ebbula ly'emirimu bavubuka n'obwavu obukudde ejjembe n'okujuna abalimi bagobolere mu mulimu gwabwe. Bugema yunivasite nga ekolagana n'ekitongole ekya Reforum. Reforum ky'ekitongole ekigatta universities ezikola agriculture mu Africa ng'ekigendererwa kyazo nti okuyita mu by'obulimi okukolawo enkyukakyuka mu bantu be tubeera nabo mu mawanga gaffe ga Africa. Ti yunivasite eteekwa okuba nekyekola mu bantu abagyetoolodde. Nolwekyo Reforum ng'ekolagana wamu ne Bugema University n'abantu abatwetoolodde, Reforum kyekola eyagala abayizi baffe okuyiga emirimu egivaamu ensimbi. Akulembeddemu enteekateeka eno okuva mu ttendekero ly'ebyobulimi Roy Nkambwe oluvannyuma lw'okuwaayo ensigo n'eddagala ery'abalimi mu Alinda Agriculture Group agambye nti balina essuubi nti enteekateeka eno yakuyamba abantu wa wansi. Bugema University eyina Department ya Agriculture evaayo okulaba nti ttiimu eya Agriculture ba professionals bajja beegatta mu community okuyamba ku bantu okulaba nti bavuunuka obuzibu bwe bayitamu. Mu kubaganyuddwa mu nteekateeka eno nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Lunyolya mu ggombola y'ekalagala Bunjo Ronald, ssentebe w'ekibiina kya Alinda Agriculture Group Chobe Robert Ochenjera n'abalabe bazizanya Bugema University olw'okudduukirira abantu abaliraanye yunivasite eyo n'okuwa amagezi.
Abatuuze ku kyalo ky'ekibindi n'ebyalebiriranyeewo mu luka gw'e Bulando mu divisioni ya Kimanya Kabonera mu kibuga Masaka beemulugunyizza eri ekitongole ky'amasannyalaze olw'obutaba amasannyalaze bagambye nti basigadde bali mu by'enkulaakulana kyokka nga bali mu kibuga. Omuwandiisi w'ekyalo kino Ali Kamara akulembedde mu banne agambye nti abakungu mu kitongole ekibunyisa amasannyalaze bazze babasaba ensimbi okubatuusiza emiti gy'amasannyalaze mu kitundu kyabwe n'ebeewuunya nti tebakituukiriza. Projekiti byaveeka ijja mu kibindi yalingizaamu katono n'ekomaawo. Naffe tubadde mu kutuula enkiiko empitirivu kyamaani kalungi mujja kumulaba kyamaani kalungi tasobose kyamaani kalungi ali bize naye ng'ekitundu ekyo tusula bubi nnyo kuba tukimanyi nti oli bw'akola ripooti aga nti Bulando yaggwa. Mu kwanaganya w'enteekateeka y'okubunyisa amasannyalaze n'amazzi mu bitundu bya Greater Masaka ng'ono yali ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Joseph Kalungi agambye nti ebitongole ebyaweebwa obuvunaanyizibwa okukola ogw'okutuusa amasannyalaze mu bantu bibadde n'obunafu era gavumenti ekyabutereeza so nti era n'eggwanga liri mu kattuka ebbula ly'ensimbi. Ono era akinogaanyizza nti waliwo abalemesa enteekateeka z'amasannyalaze okutuusibwa mu bitundu byabwe nga baagala okusooka okubaliyira. Tukubiri line weziita kude kukese eno yebunga mulimu kakontu gundi akatono tono akakompensation ne wala wonna wona tuwaba wala wonna tuwalambi line wezikola ki weziita kubanga ffe twagala line zijje ewaffe n'ekyokuba Namasaka ekyokukikirize kituna okuwaayo ettaka aba. Mu byemizannyo klabu ya KCC gukyangira mu liigi y'abenywera ya Uganda Premier League yawukanye n'omuzannyi Juma Balinya oluvannyuma lw'enjuyi zombiri yokukkaanya okusazaamu endagaano y'omuzannyo oyo. Balinya abadde n'endagaano ya myaka ebiri ne KCCA era ebadde yakugwako nga 31 ogw'omunaana omwaka ogujja 2022. Ono yegese ku bazannya abalala KCCA beyatadde okuli Moses Aliro, Samuel Kato, Moses Kalanzi, Kezion Kizito, Philbert Obechan ate nga Steven Serwadda ne Hassan Matovu baatundiddwa mu kilaabu endala. Ebyunga biri bitya empaka za Premier League ebungereza ziddamu okutojira leero n'empira 8 ng'ogusookawo saa 8 ekitundu Crystal Palace egenda kutunka ne Tottenham Hotspurs ate ku saa 10 ne Watford Barbike ne Wolves Brentford ne Brighton. Arsenal the Gunners egenda kuzuzumba ne Norwich City. Manchester United yo bujefuke ne Newcastle. Southampton yakutunka ne West Ham United. Leicester City ezanye ne Manchester City ate ku saa 1 ekitundu akawungezi. Chelsea bujefuke ne Aston Villa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukago ogutaba amawanga g'obugwanjuba bwa Africa ogwa ECOWAS gukakasizza nti abadde omukulembeze wa Guinea omunaanu le Alpha Conde okutwaliramu ali mu mbeera nnungi. Amagye ga Guinea gawambye obuyinza nga gakulembirwa omusajja atatabiri Duma Lieutenant Colonel Mamadi Dumboya era ye omukyawe Alpha Conde baamukubye ekigi ne gye buli eno bakyamuggalidde. Omukago gwa ECOWAS gwaweerezzayo ekibinja ky'abakungu e Guinea okwetegereza embeera nga bw'eri era pulezidenti w'omukago gwo Jean Claude Kasi agambye nti namukadde Kondo w'emyaka 83 bamutuukiridde ne bamukyalira ne bagayagaya mu nsonga nti era basinkanyemu ne Munamajje yawambye Mamadi Dumboya. Omukago gwa ECOWAS gwavumiridde nnyo ekyamajje okuvunika gavumenti era gwasabye bannamajje eggwanga balizzeeyo ku nfuga eyasemateeka n'abadde Pulezidenti Alpha Conde bamulekera eddembe lye. Amagye okuwamba obuyinza galumiriza Conde nti Guinea abadde agivuga agitwala mu kubula enguzi ng'eyitiridde n'okutyobola eddembe ly'obuntu. Wabula bino byonna nga tebinnabaawo omusajja mukulu oyo bannansi babadde baamwekoota dda okuvalayo yakuutiza ssemateeka w'eggwanga eryo n'ajjawo ekkomo ku bisanja bya Pulezidenti asobole okuvuganya ku kisanja ekyokusatu. Ge mawulire nkyaleero mwebale nnyo okuwuliriza.